Bino nno bye bintu byenzize njogerako era nze mbadde buli lwenkola video ngamba tusabire ensi yaffe. Nze ngamba oba oli mu nsi za bweru wagenda kuba kyeyo. Wano waliwo abantu bo, waleka maama ewaka, waleka taata ewaka, baganda bo bali waka. Tomanyi kisobola batuukako nga Mukama Katonda tayambye. Era nze nabagamba oba tonnafiira embeera eri mu Uganda nzibu, bannange abantu bali ku bunkenke, abantu basula ku tebuuke. Ne mbagamba bannaye tusabire ensi yaffe, buli muntu yenna mu lulimi lwo. Bannange twenyeke mu Katonda tusabire ensi yaffe. People are dying. Abantu bafa misana na kiro. Abantu tebakyalina nsonyi. Omuntu akutta n'atwala na buli kimu naye nga gw'obulamu bugenzi. Bannange nze mbagamba era nga mbasaba tusabire ensi yaffe. Buli lwofukamira ku maviivi teeka Uganda mikono gya Mukama Katonda tubeere nga tutereera ensi yaffe weeri si bwe tuti bwe tugyagala. So olunaku lwaleero Mami Justine Mugerwa mu maziga amangi mu nnaku ennyingi kwegamba nze simanyi na kumanya yavuddeyo n'asabira eggwanga. Ayogedde ku mukyala ono gwe baakatemula oyo wa UCU oyo omukyala oyo yafa naye babbi omuntu yamuyingirira mu nyumba ate yamuyingirira yali mukozi wa waka ku gate namuyingirira. Yayingira before ng'obudde bukyali ne beggalira like ne bagenda okwebaka naye ng'omubbi bamusibidde mu nyumba nga tebamanyi. Bw'atyo n'amukomya n'amutuga bannange n'amulesa obwana obuto butaata. Naye nze mbagamba mwe mwenna abakola ebyo tubakozesa Mukama Katonda ye yekka. Amaziga g'abantu mangi, ennaku bantu bangi gye bayiseemu. Mukama Katonda tuyambe. Kambalekere Mama Justine Mugerwa naye nga bambi tusabire ensi yaffe. Taata Mukama otusaasire mukwano, otusaasire taata. Ensi yaffe ogiyambe Mukama, otusimulule mu bulumi buno bwe tulimu. Kambalekere Mami. Tulabe eggwanga lyaffe bigenda mu maaso. Omukyala oyo yannumye nnyo asomesa abadde wa mu yunivasite y'e Mukono. Mazima omusajja yali akola nga wakaawe. Najja bulungi nnyo misana ne yeesogga ennyumba mpola mpola. Embwa tezaabogola kuba zaali zimumanyi. Bakamugoba bbanga si ddene n'ayingira mu nnyumba n'abako we yeekweka. Omukyala olwakomawo ekiro bakawungeeza kiro omusajja n'amutta. Mukazi omusajja n'atta omukyala oyo. Bikolobero bingi nnyo ebikolebwa wano kati. Kale bingi nnyo ly'eggwanga lyaffe eryo. Abantu batta bannaabwe awatali nsonga. Mu biwulya byonna ebigenda mu maaso. Oli bakayanyira ttaka, oli natta munne lwa ttaka. Hali nawe ojja ddirekawo. Wayita akaseera katono nga naawe olirekawo. Ebitali namu. Naye gwe olowooza Katonda tayinza kukyusa mbeera. Ettemu ne liva mu ggwanga lyaffe. Tugenda kusaba. Ebigo bimenyeddwa mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye Katonda agenda tusaasira. Agenda tuyamba. Amen. Agenda tusonyiwa. Yatugula n'omusaayi gwe. Bingi nnyo ebikolebwa, bingi nnyo ebibi. Tambula ekyokusanga munno n'okyokoddako emabega. Omutidde. Ate muntu atambula nga gwe bw'otambula naye omutidde. Tugenda kusaba. Tugenda kusabira abantu bonna abatukwatako. Abantu baffe bonna, abaana baffe, bazadde baffe bwe baba nga gye bali. Tugenda basabira bonna. Bano basenga bakojja baani.
kibi nnyo okulaba nti gwe olina w'otuuse otegeera Katonda n'eriyo bali bubi, amataba gabatwala, Yesu akomawo, bali bubi. Togudde mu maaso nabbeegayirira, abeegayirize twegayirira ebintu bingi nnyo ebitufaako ebitukwatako naye ne tuleka ab'eŋŋanda zaffe emabega. Kigenda kuluma nnyo nga Mukama atuwadde chance okuba ntusaba ate atuwulira ate akola, naye nga tetusabidde bantu abo okukyuka, tubaleke emabega. Kikoma lwaleero, Mukama yeebazibwe. Tugenda kutandika okusabira abantu baffe, Mukama abakyuse, tudde mu bigere byabwe, oba baayiwa musaayi, oba bakola ki, oba batamiivu, oba benze, tugenda beegayirira eri Katonda. Tusaasire Mukama, tusonyiwe Katonda wange, wonna we twajeema okukola kye wali otugambye okukola Mukama, wonna we twajeema Mukama wange, tujeemye emirundi mingi, n'otuddiŋŋana Mukama wange, n'otuddiŋŋana tukyuke ne tugaana, n'otuddiŋŋana tukole ky'oyagala tukole ne tugaana, ne tujeema Mukama. Naye olunaku lwaleero Mukama tuzze mu maaso go, eri gwe Katonda omuyinza enti byonna. Katonda ajjudde okusaasira, alwa okusunguwa yange okusonyiwa. Katonda asonja ne weerabira mukwano gwange, jangu taata wange, eri gwe Katonda yeeteeseteese okusonyiwa. Tetuzze Mukama wange, tukulaba otudde ku nnamulondo yo Mukama, tukulaba Mukama okyali ku ntebe ey'ekisa ekingi. Bwe tuzze Mukama olunaku lweyo Katonda wange, nga tukusaba otusaasire Mukama, awali entebe ey'ekisa ekingi. Bwe tuzze Mukama, tukulaba Katonda waffe ng'olirwedde Mukama ge taata, weeteeseteese okutusonyiwa Mukama ge taata, weeteeseteese otusaasira Mukama. Tukwatulira ekisa Mukama, tukwatulira ekisa Katonda wange, otulaba Mukama nga tunyiikadde, otulaba nga tukooye Mukama, otulaba nga tulina ennaku, otulaba nga tusitowereddwa, otulaba nga tukooye Mukama. Tunaddukira wani Mukama mu nnaku zinaana ze tumaze Mukama ng'etaana nga tukunoonya Katonda wange, jangu otuviireyo Mukama nge Yesu. Tuli mu wiiki yaffe esembayo Mukama, tuli mu wiiki yaffe maaso go Mukama wange, jangu tulabe ekisa maaso go Mukama. Toyinza kugamba tunoonyeza bwerere Mukama, kyetuludde tukuyita Katonda waffe Mukama. Buli muntu yenna ali maaso go olunaku lwaleero Mukama nge taata, nekalaba ekisa maaso go Mukama. Buli mwana wo gwagula n'omusaayi gwo Mukama, nekalaba ekisa maaso go Mukama wange, kubanga tuli baana bo Katonda wange. Nekatulaba ekisa maaso go Mukama, neraba mawusaasira maaso go Mukama. Gweweka gwe Katonda asobola okusaasira, gweweka gwe Katonda asobola okwagala, gweweka gwe Katonda asobola okutuyamba. Omulokozi waffe era amaanyi gaffe amangi, mutuviireyo ssebo, tuviireyo Katonda waffe Mukama mu linnya erya Yesu. Tukooye Mukama embeera tuyitiriddeko Mukama, naye nga tiwatusuubiza bingi nnyo Mukama wange omulungi taata wange, ng'ebisuubizo byo biringa ebitakola mu ffe Mukama, kubanga tubisudde nawala Mukama. Olw'embeera gye tuli Mukama, tetukyalaba Mukama ge taata, tetukyawulira Mukama ge taata, tetukyategeera Katonda wange. Buli kimu Mukama tulaba ng'ekitalinawo Mukama, naye nga bw'oli Mukama waffe, bw'oli otuyamba Mukama wange taata, gye tuba tukuyita Katonda waffe, gye tuba tukuyita omulokozi waffe, nga tukuyita otuyambe Mukama, nga tukuyita otusaasire Mukama, nga tukuyita otutaase Mukama ge taata, eby'obubi bwonna Mukama, kubanga oli Katonda omulungi, kubanga oli Katonda ow'ekisa ekingi. Kulw'abaana bange Mukama, kulw'omwami wange Mukama wange, kulw'abaana bo Katonda wange ab'omwoyo, kulw'abaganda bange Mukama, totuleka Mukama wange, tukabirira gwe Katonda ow'ekitiibwa kyonna, tukabirira gwe Mukama bw'ayogera aba ayogedde. Yeetegese olunaku lwaleero okubaggyayo gye baasaasaanira yonna, abakomyewo gy'ali mu kifo kye yeeroboza. Oba abadde musamize, oba abadde afaanana atya, oba abadde tatya Katonda, oba abadde yeeyita ki, Katonda ayinza omumuggyayo olw'essaala zo. Mujjukize ekigambo kyonna, buli muntu yenna akutawaanya Mukama asobola omumukyusa n'amuggyayo n'amukomyawo. Olunyiriri olw'ekkumi. Omusajja ono yagenda mu maaso ga Mukama ng'ali concerned nnyo olw'abantu ba Katonda. Eri abantu ba Katonda wano mu Uganda abatateekwa kubeera mu busamize, eri abantu ba Katonda abatateekwa kubeera mu mabaala, nga si gwe mugabo gwabwe, si gye bateekwa okubeera. Ffe tulina kati obbeegayirira
olunaku lwaleero Mukama abakomyewo. Funa deep concern eri ku lw'abantu abo. Mukama yeebaze. Wadde yali mu high position naye nga takyagirabawo nga banne bali bubi. Buli wadde Mukama akutadde mu kifo ekyawaggulu ennyo nejjukira banno bali bubi. Ate ng'olina ky'osobola okukolawo. Lwaki tokikola olunaku lwaleero? Ekigendererwa kya Katonda olunaku lwaleero kutujja mu buddu. Sitaani buli lwaba nga tonnalokoka aba akuteeka mu buddu. Bantu bangi nnyo kati baddu ba sitaani. Baddu eri sitaani. Abakozesa kye batayagala kukola. Abakozesa ekitali kyabwe. Sitaani atutta abantu bangi nnyo. Tolowooza nti eriyo anywa omwenge ng'ayagala. Abamu bagukoowa naye tebalina bwe baguvaamu. Abamu obwenzi babukoowa naye tebalina bwe babuvaamu. Naye olw'embeera sitaani n'amuteekako akanyigo n'atandika okubeera mu bwenzi obwo. Ekiyaleeta Yesu ku nsi kuno kutujja mu buddu. Yesu is our redeemer. Yatujja mu buddu. Yajja okutusumulula okuva mu makomera ag'obuddu okutujja mu busibe. Nga bwe yakusumulula gw'olowooza nti wali toli bubi naye wali bubi. Nze nali bubi. Kati bw'obanga okimanyi ne muganda wakyasigaddeyo asobola okusumululwa. Ne muganda wakyasigaddewo ne ssengaawo oli abeera mu masabo ne jjajja wa jjajjaawo oyo atuula ku kiggwa kyewammwe naye asobola okukyuka. Teri atasobola kukyuka bw'abanga Yesu yamufuuyirira. Bikulako mu Zabbuli ey'ekyo